Kafero kiza mvubi atom subuzi webe nyanja nga tumusanze rwennyana mu ggombola ye Kanaala Entoroko mu nkambi y'abantu abasengulwa amataba oluvannyuma lw'okuboga kw'ennyanja mu Tanzike oba Albert. Ono y'omu ku bavubi abaludde nga beemulugunya olw'enkwata embi amagye galwanyisaamu envuba embi ku nnyanja Albert nga bateekesa amateeka mu nkola. Naffe twagala ng'abavubi basooke batuwe emisomo tumale okukitegeera balyoke bajje baaseriri tufune ate lino eddala eddene nga tumaze okutegeera. Ono agamba amagye gabawutula emigga emizibu nga gakusanze n'ebikozesebwa ku nnyanja ebitakkirizibwa ng'ate amataba gaabakuba okuva mu mwaka gwa 2019 nga kati tebakyalina mwe bafuna nsimbi okuggyako okuvuba. Kyokka nga n'okugula ebyeyambisibwa mu kuvuba ebitamenya amateeka kibakaluubiriza olw'obutaba na ssente. Batuwule kubanga naffe eryato lya miliyoni 4-3 tetulisobola. Obutimba obugenda buwa miliyoni 5-6 nabo tetubusobola. Ono ategeezezza nga bakozesa obwato obutono ku ntambula okuva mu kitundu ekimu okudda mu kirala nga entambula yokka gye bakozesa kyokka amagye agalwanyisa envuba embi gabwasa kubumalawo awatali kuwuliriza ne bw'oba toli mu kuvuba. Okwemulugunya kw'ono tekwawukanye nnyo n'okwa Juma Ategeka nga naye muvubi ku kitundu kino. Ye bizinesi gye ndinawo sinayo ndala. Nkimanyi yebezaawo famire yange yembezaawo nze ng'anze. Tusobola okungamba ngene ngula eryato lya miliyoni mmeka. Batuyambe kale batutere okwentandikwa. Zino ze zimu ku nsonga abavubi ku nnyanja mu Tanzige ze baloopedde akulira amagye agalwanyisa envuba embi Lieutenant Colonel Masetukahirwa olw'obulyake obulimba kwasisa amateeka ku nnyanja eno ng'abasirikale balemesa bannayuganda okuvuba olw'ebikozesebwa bye bagamba nti tebikkirizibwa kyokka ne bakkiriza bannansi ba Congo okuvuba ate nga bavubira amazzi ga Uganda. Gani mukokote za Congo es ibiri okazokeza nka okazigala nka ekiro ekyo okakora kemu operation omukama wa kano omanya ko operation olikisaija kihanguka saa ziri kuba tusetinga drone tukagita rukwanzi aho mu lukungaana luno otudde ku kyalo kiyanja Lwanyana mu ggombola ye Kanaala amagye gasoose kusomesa abavubi ku mateeka na biki ebikkirizibwa okukozesebwa mu kuvuba. Oyingide mu mazzi n'eryato etalina license kati punishment yebakuwa osasula obukadde 10 oba bakusiba muvudde obutasuka myaka 3 ate waliwo n'ekino kino nakyo muno filament sokeri abakazi eki kati balala bagiyita ki Illuminati kati erilekuwa mara bagiyita COVID kino buli saizi tekola ki eteeka tejikiriza mbikiriza nibiyita maduka birumu ni bravo boda tulugura tukose mutkwata hatu mutugamba tukose bino kanu mikiza tutaye kunu hati atukole zetu abako mutateka wale mukagwe blocking bakaguma yoko banera basabi bakirizibwe okozesa obwato obutono kuba bwe buliwo atenga bwe badi nokozesa okuva mu kitundu ekimu okudda mu kirala watu watu taito taito tunu tutamza bana mbo ntubaye hakuli ntwaleta masomero tutubaye hakuno abantu baitu bagenda kamugagamuga muhikire iyo tukahirwa lagide basajja bembagirawo obutaddamu kukkiriza bannansi ba Congo kuvubira mu Uganda era alagidde bakwatibwe singa balabibwako mu bitundu bino n'ebikozesebwa byabwe biboyebwe. Tujaga kuyamba abantu tujaga kuyamba ba Congo tukanyiza na FPU ekisooka babe nga bateekamu amaanyi bateekako essira okugoba abavubi bonna abava e Congo ate nga baleeta GIS etali nnungi mu mazzi ga Uganda. Ennyanja mu Tanzige oba Albert egabanyizibwa ensi bbiri okuli Uganda ne DR Congo.